Okay, my beautiful people, akaongeza kalendo itsobe bitsa 51 nzeto datebelenga kubuzako akaongeza kalendo nkwanze nyonyola jetu sako engalo nkwagalanyo era nkwagalada Swahili rusania bebake yimbie munga bulijo emere woma breakfast lunch dinner supper echo kudamu kiri kimu Swahili rusania ebuziga opposite shero nemere basobola okubanga baji deliveringa ne kutukako awo woli bali na breakfast lunch ne dinner katogo byona biri ku Swahili rusania ati yodo ebuziga opposite ishero ke nate nkomye waka ungezi ka lero kunsonga mwena mwena ze mamanyo bulungi tugenda kuzitanya wano twawuliridde we byame ebirala mvanunji oluvanyuma lw'okumusibula mvanunji tekyamumalidde mvanunji tekyamumalidde wabula lero party je nkuletedde yetaaga sensitivity nene nnyo kubanga ensonga yandiba okubanga egeze no kusinga wetu jirowoza. Tutia, uliriza. Omwana no mukubuze nnyo agamba bamugambe kubikwata ku mama we waatali. Checha jamba, oba kiki ekyalemesa mama, obufumbo. Mujjukire nva nnungi, abadde atambulira ku bulimba bwa nnyoko we. Nnyoko we yamukwata n'amugamba mama wo mama abo batuloga, bla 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 mama awunya taata. Bichi, balogo nnyo tebakwagala. Saawa eno babuulira nva nnungi bamugamba. Munnange nno omukyalo oyo gola bagoyita mama wo kati kankubuulira ebimu ku bimukwatako oba obadde tobimanyi mukazi mama oyo yali atunda chai ewa kiseka mu byuma gye beesangira ne muzeeyi taata ne beekuba amanda fa abaana gye tutaali amanda ne gasisinkana okukakkana someone connecting okukakkana nga bali connected wabula omukyalo oyo gwe tumanyinga mama wo mvanunji emizeje yali akola nga tannaba kujja wa kitaffe tejakyuka era gye gimu ku mize ejalemya mama wo amaka n'agasuulawo tubuuza mize ki kimera sebo munnaffe sooka otuliiremu kimera atandika ekyalemya mama wo obufumbo n'anobe wa kitaffe kuba naawe yakuleko oli muto ekyamulemesa amaka bwali bwenzi kalogo kalenzi oba mu Luganda kye tuyita omunkuduulu n'obwenzi bye byalemya mama wo amaka kakati oba bye byalemya mama wo amaka olaba nva nnungi bwe kigenda okumutuulamu atuuke ekiseera nga takyalina wanywa mazzi waliwo ebintu byonoonyereza ennyo n'obigooyinga wala nnyo n'otandika okubanga olumwa kati nva nnungi waatuuse mera yeewaddeyo n'amubuulira gye nvudde byabadde tamanyi nva nnungi ebimu ku bintu ebikwata ku maama we nga nva nnungi bino abadde tabimanyi kitegeeza nga tonnanoonyereza ku bintu ebimu bye bakugamba sooka onoonyereze kwabikugamba nga tebannakugamba nti Peter mubbi sooka onoonyereze kwakugamba nti Peter mubbi nga tebannakugamba nti mukazi w'omwenzi akuleetedde olugambo ye waamunoonyerezaako watyanga ekibalwanya musajja nva nnungi bamala omugamba bino byonna nva nnungi bamugamba bw'oba tokkiriza bye nkugambye ŋŋenda kukusaba kwata ekkubo ogenda obuuze ku bantu abalala naye tosooka kubuuza maama wo gwe b'omanyi abalalalala naye tosooka kubuuza maama wo wabula bino byonna byonna bigenda mu maaso nva nnungi baamwawula dda nva nnungi baabawadde ebintu be yali akaayanira naye jjukira nva nnungi ekigendererwa tekyali kya bintu yali led by maama we ye yakulemberamu olubanja oba kye kigambo ekituufu kye nkozesezza okulumba na spearheading olulumba wabula kino kitegeeza ki mu lulimi Oluganda togayanga kyezinze okay god forbid okusinzira ku bigambo kimera byagamba nva nnungi olowooza kimera kibadde kimuyitiriddeko no kibuuzo gw'olowooza kimera kibadde kimuyitiriddeko waatuukidde okubanga avaamu omwasi omanyi abasinga bagane balowooza nti bw'otayogera ku kintu oba musiru kimera byonna abyadde abimanyi maama wa nva nnungi
ngabwe yali omwevulunzo omutufu. Actually mama mva nunji yali mukukuna na yeru wachi wano wetu tegere denga mva nunji bamugamba wali omusajja gwe bamugambi bwana abafunye mama we amumubuze lwachi kimera yandi badde agamba mva nunji okubuza mama we kukigwatagana kusajja byo omusajja ayogeddwako. Luachi kimera yandi badde agamba mva nunji kudit binti mva nunji siwa mu famile ya ba kimera waliwo abantu abazunga nga omaze okuleka famile badde ekuleze ngoji yuziza olw'ebigendererwa byo kati kino kitandika okujja y'ensonga lwaki mama abadde alwana bafune ku kintu era nga mama obutassa mukono kino kibadde kiraga lwatu kudit b nti mva nunji si mwana wa makagali kuditi binti mva nunji famile gye bamuteeka mu siyeeyiye nga mama yabadde anoonya luwenda lufuna y'ebintu ye ng'omusajja lwaki kimera agambye mva nunji bano abuuze nnyo mama we n'amubuulira n'ekika ky'omusajja n'amubuulira n'erinnya kimpaddemu okutya nga nze kyampaddemu era kwe najje ndowooza n'eŋŋamba sibanga ndi wano nga mva nunji si muganda waba kimera officially wabula olw'omutima omulungi taata wa kimera gwe yalina teyayagala kukeera ku makya kuboola mva nunji kati senga bane tukirabireko mu ange eyo senga bukya ku makya nga kituufu mva nunji agenda kuddamu kutunuulira atya mulangira. Okay, tugenze mu DNA bivayo nga kituufu mva nunji siwa ba famile ya mulangira olwo respect mva nunji gy'abadde afuna eba ekyaliwo mva nunji aba akyalina kyasobola okwogera mva nunji agenda kuddamu tunuulira atya kimera ajja kuddamu kutunuulira atya maama kimera eggaali zaamuyisizaamu ng'alwanira ebintu ebitali na bibye zino zonna ziba challenge mu bulamu bw'ensi eno naye nga tonnatinkuula nnumba oba njuki making a sure nti aw'okuddukira olinawo ate wali seefu kubanga oyinza ozitinkuula ne ziryoka zikuluma olowooza si ye ssaawa enjuki mva nunji bulijjo ze yeetinkulira zitandika okumubojja olaba mva nunji bw'agenda okusigala obw'omu senga kubanga lwaki njogbane bino bigambo byange disclaimer ngitaddeko This is my opinion. Na ye nchikuleta in the wider opinion. Nti se olaba tugambye bagambye mva nunji abuze mama wo musajja bwati. Kati senga bagera ku makya ne bamubulira na mva nunji n'agenda okudiginga ng'ekisooka mama we ye yaroga taata waabwe okufa. Ekyo kimu. Ekyokubiri ne kizuulwa nga mva nunji si wa famire eno gy'abadde atulugunya. Naye nga jjukira luli abadde n'emirembe ekyokubiri bw'abanga si mwana wa waka kimera could it be possible ng'akimanyiiko nga yasirika busirisi omanyi nakyo kisoboka nti taata mu kufa yabuulira ku kimera kuba ku kimera mu statement saagamba mmanyi bingi taata yanfiira mu ngalo naye ebigambo taata bye yasemba okwogera byali nti kimera gatta nnyo abaana toleka kikakwawukana toleka bantu kwawukana bagatte babeere wamu nsaba obeere elder brother omulungi gye bali nsaba obeere mukulu waabwe omulungi anaabaluŋŋamya atagenda baleka kubula kati ssaawa eno lwaki kimera yeewaddeyo n'anokolayo okwo ekigambo kimu gamba maama wo akubuulire ku kikwata ku musajja oyo ate akubuulire bulungi naye nga tannamugamba ebyo asoose mmubuuza genda oga obuuze ku bantu b'ebbali abamanyi maama wo n'ebintu ebirala byonna nga tonnaba kwogera naye kimera nga musanyufu jjukira mva nunji bulijjo yeewaana nze nino kiggusa ekimera atumanyirira bwerere blablablablablalelelele naye jjukira maama ye yali amukozesa ffenna tujjukira yali firimu bali bagiyita batya was it climax mujjukira kye baakola abaana okuba nga balwanagana is there anything kitannaba kubanga tutegeera bino ebintu bye tuli okulaba mu customer care olunaku lwaleero ensonga ezisinga these are some of the reasons these are some of the things
ebitambula mu nsi kati. Nti bino bye tuli okulaba abazadde bangi babikolera ddala. Omwana n'amuteeka mu kikanga akimanyi si kike. Omwana n'amulyombera okuba nti afuna ebi nenga naye munda akimanyi nti si uwe. Kyokka muzeeyi taata n'abeera musajja enough n'abaako ekintu ky'amulekera. Kyokka ate maama n'ayagala okukigrabbingisa ng'ayise mu kwonoona amannya g'abalala. Ekyokubiri, could it be mama wa Kimera amanyi ku nsonga eno? Kubanga mama wa Kimera alina okuba amanyi bingi. Gye bujja no tujja funa ensonga lwaki mama wa Kimera ayagala nnyo Kimera kati ntandiso kitegeera. Kimera ye mwana omulenzi taata gwe yalina. Ate nga mama ya muzaala. Ate nga mama alina okuba ye first wife. Kati nno ndowooza ensonga mutandiso ziraba. Gye twava mu customer care season 1 lwaki mama yayagala nnyo mulangira. Lwaki mama yayagala nnyo Kimera. Kati ndoza mutandiso okubigatta gye biva. Oba nfuna bulungi kino kitegeeza mama teyalina mwana muwala yenna. Mwana mulenzi mulala. Yalina omulenzi omu nga ye Kimera. Oba kitegedde ate nga ne taata gwe yalina. Kimera abadde mulungi naye ndowooza Kimera okuvaayo n'ayasa ekyama kino n'akibuulira nva nnungi. Nze nganze tekindese kye kimu. Munansonyiwa okukyogera bwentyo naye nze nga Peter Rock 51 tekindese kye kimu. Era nva nnungi bwatu yakutte ekkubo ave wa Kimera. Naye mu kuva wa Kimera nva nnungi alina ebibuuzo bingi. Nva nnungi alina obusungu ku mutima. Nva nnungi ameze akasajja olunaku lwaleero. Naye nga kiki ekimeza nva nnungi akasajja? Byebigambo bya muganda we byamugambye. Kino kitegeeza nva nnungi yawubisibwa dda. Kino kitegeeza nva nnungi abadde alwana entalo z'atamanyiiko mayitire. Bannange mwewala okusitukira mu ntalo z'otamanyiiko buvona buddo. Wandifundikira ng'oyozeza n'oyanika mu ttaka. Nva nnungi senga bukya kumakya n'aluuzinga famire eno gy'abadde amanyi agenda genda atya mu kika ekirala. Bino kati tutandise okubiraba. Wali obiwulira buwulizi kati yesaawo obirabeko. Bigenda kugwerawa. Peter Rock 51 nkusaba kimu, subscribinga, likinga, commentinga, ate o sharinga. Tusisinkane olunaku lw'enkya akume atakumira mpera weeraba.